bakasitoma waffe aba Airtel mbalamusizza. Amannya gange nze Joweria Nabakka. Nze akulira ebya customer experience mu Airtel. Olunaku lwa leero njagala bayisa mu menu yaffe empya eya *100 kadala. Erimu products zaffe zonna eza Airtel. Bw'oba onoonya ebyokwogera ku ssimu okuba amasimu, ebya data byonna biri mu *100#. Twabitadde mu kifo kimu. So customer waffe onyiga *M00 kadala. So munda muno tulinamu options 10. Esoka waggulu eina product yaffe eya My Pack Last ne Freaky Weekend. Zino products bazikola nga zizo wekka. Ekitegeeza nti nze Joweria anyinza okuba nga nina kirala ne neighbor nga alina kirala. Zino products bazikolera nga buli omu alina eye. Option 2 erimu voice ne SMS. Oyagala kugula bandi egenda okukuba amasimu agakuba Airtel to Airtel oba ku Airtel ne networks endala, ogenda mu option 1. Option 2 erimu data ne devices. Bando zonna ziwetaaga okusobola okugula okwesa TikTok zonna ziri wano mu option 2. Ebya devices by'amasimu. Oyagala kwewola simu, oyagala kumanya ba partner b'osobola okwewolako mu option 2. Option 3 combos. Combos kitegeeza tuina products zaffe ezikola voice ne data zonna ziri muno mu option 3. Option 4, buy for another. Kino kitegeeza bw'oba oyagala okugulira omuntu omulala bando ekola ekuba amasimu oba bando ekola data, ogenda mu option 4. Osobola okugubira ow'ewaka oba mukwano gwo mu option 4. Option 5, roaming and international calling. Omuntu yenna ng'avudde mu Uganda ng'agenze mu nsi endala ng'ayagala kusigala ng'akozesa ennamba ye, agenda ku option 5, ogula roaming bundles. International calling kitegeeza oli wano mu Uganda naye okubira omuntu omulala ali mu nsi endala, ogulaano mu option 5. Option 6, smart plan. Eno plan Airtel yagikola omuntu ayagala okumanaginga enkozesa y'essimu ye mu mwezi. Eyina minutes, eyina MBs ne SMSs. Ekirungi ekiri ku smart plan, tosobola okugattako abantu bana ku ssimu yo bonna ne bakozesa MBs, minutes oba SMSs eziri mu eyo smart plan. Option 7, broadband. Omuntu ayagala router okwesa internet ewaka, broadband. Mwogenda muno. Omuntu anoonya MiFi oli ku university, oyagala kulaba w'ogula bundles zo, option 7. Option 8, Airtel business. Zino ba corporates, companies, oyagala kebela ku product yo joina ne Airtel, ogenda mu option 8. Option 9, Airtel money. Nga bwe mumanyi embeera yonna kati yakubeera ku Airtel money. Products zo zonna eza Airtel money, ez'okusavinga, eza insurance, weleza mukwano gwo, ogenda mu option 9. Option 10, my account. Eno option eri ku buli kimu ekikwata ku sim card yo. Welabidde namba yo, ogenda mu option 10. Enamba yo bagibbye, oyagala gi-blockinga ku ssimu y'omuntu omulala, ogenda mu option 10. Oyagala kumanya MBs, minutes osigazza mmeka, option 10. Option 10 eyina buli kimu ekikwatako. Bakasitoma waffe, bw'oba oyina ky'onoonya ku Airtel, onyiga bunyizi *M00#, gegana amaka amapya omuli buli kimu Airtel kyewa bakasitoma waffe abaagalwa. Thank you. Airtel, a reason to imagine.